tournament gye batutegese tugijjewo okutandika olunaku olw'enkya, naye nga ejja kubeerawo wiiki ejja, naku zomeza 24 paka 28 ejja kubeera mu Zambia ne Mali ne Uganda Coins. Ate nga bwe tulindira ekiwandiiko oba obubaka obuva mu CAF, kubanga abakugu mu byobulamu aba CAF bagenze Cameroon okwogera ne abategesi abatimya na Cameroon n'abategesi ba tournament eno okulaba teekateeka kizi bataddewo okulanga babamisa ekirwadde kya coronavirus. So okusinziira kye n'abafulumiza kye tujja okugenda nakyo.